mirembe tabagama tubine ebintu bigenda kubanga mubera omulowoze tugenda kubifuna nga tubifuna kulusaninya bwetu tibatekawo ng'emmere nedda era n'olunaku lwejjo ng'abavubuka nebajjukiza nti ife gyetulina okubanga tubeera gyetulina okubanga tuwangalira nga mwami Museveni akyaliko feffe n'abali wano tulina kubeera mu makomera feffe naffenna kuba mwami Museveni oyo gyakwagaliza okubeera ako ge mazima ge mutayagala kuwulira naye nga bwe kiri kati kye kituufu era basoma ne bannyabo nga mbabuulira nti guno omusaayi gw'abaganda baffe ogwayiika bannaffe abaafa tebiina tunakuwaza tebiina kutunyiisa abantu abo baafa y'ensonga lwaki pulezidenti waffe gwali nnyo era nga yalondebwa okubanga y'alina okubanga afuga yalina okubanga akulembera eggwanga lyaffe uganda era basoma ne bannyabo ekintu people power our power kyatiika nnyo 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 lwa lunaku olwa august olwo nga 13 luno lwetulina okukuza olwaleero olw'ekyo ekyabaawo aluwa era abantu abasinga abamu we baatandikira okumanya nti bino si byakusaaga ekitegeeza bino ebintu bya olunaku olwo lwetujjukira olwaleero abasinga lwe twasinga okukola ki okuvaayo si bwe kiri era basoma ne bannyabo olunaku olwo nze ndujjukira nnyo nnyo nnyini ddala olwa Yasini Kawuma Yasini Kawuma olunaku olwo lwe yafa ng'atudde mu kifo pulezidenti waffe we yalina okubanga atudde ku abaali baagala kujja opulezidenti waffe naye nze kyensinga okujjukira olw'okuba bambi ku lunaku olwo Yasini Kawuma yalina teyina kubeera aluwa naye nze kisinga okulaba nga kinsigaza ku mulamwa ennyo nnyini ddala tesibagambanga lwa nsonga nti nze eyakwata Yasini Kawuma ne mutwala mu aluwa era ku lunaku lwa 12 natambwe naye n'anvuga ekiro ennyo nga pulezidenti waffe amugambye kyatangu naani ne ZAAKE era olunaku olwo sirirwerabiranga era sirigamba sibeerangaawo ne mulabangako nti ZAAKE mbamaziza eyo nze ensonga lwaki newe bankuba ne bwe nkutuka nyimukawo buli mwasi naye ntambula kubanga nze obulamu bwange bulinga bwakkapa ne bwejjukuba tukola ki tefa kimanye nti oyo mwami Museveni oyo omuyeekero oyo abaganda bukanzi fe obulamu bwe tulina bw'amaanyi nnyo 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 nyini ddanga ne ntukomeza era mulina okukimanya nti obulamu obw olina katonda yeyabukuwa era katonda oyo yasalawo oba ogenda kuvaawo oba ogenda kukola ki kusigalawo kati ebyo tukyasimanya tutya kufa nedda nze kyo kibagambye okufuna emirembe okufuna emirembe mu ggwanga lyaffe mwami Museveni okuvaako ne pulezidenti waffe kyagulanyo okugenda mu ntebe eyo feffe ffenna nga tuwewaddeyo okufa wetunasigalawo nga tulowooza tyonna ku lugenda kukera ku makya katonda atuyambe nedda katonda ayamba abo abakola ki era basoma ne bannyabo bano nga batulugunyisaako nga batuyimiridde wano mbasaba mubalabireko mukutulugunyisa oku mwetugenda okufuna kyetwagala ffenna abali wano twagala obagamba titwagala oyita bato kya victims nga mwenna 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 musonga mbere nga mujja wano nga mwenna mwenna wano ogwo baali bakubyeko wetugenda okufuna emirembe ago ge mazima agakaawa era basoma ne bannyabo nze mbabuulira ekisa kigenda kutuuka nga buli muntu olaba omuntu atali ku mulamwa nga tulina kwegwa mataayi kyekyo ekiseera kye twagala kituuke ate kituuse kati wetulina okola nga tukikola era basoma ne bannyabo njagala okubagamba nti bino bye mulaba abakulembeze oba abantu ab'enjawulo ne batandika okweyogeza ebirimi ne batandika okwekola ebintu nti olw'obuwogo olw'ekiwagu basoma ne bannyabo ebyo babikola olw'okuba abasinga bagetinze so comfortable mu bufo obutonotono era basoma ne bannyabo ne bannaffe abamu waliwo ababeera eyo nabo ne bagetinga so comfortable ne balowooza nti amazima agakaawa bino ebintu siyakufunamu ssente bino ebintu byakufiirira ggwanga tugenda tufiirira n'okuwayo obulamu bwaffe oba abo baagala oba tebakola ki tebaagala ate naffe ffenna ng'olwaleero tuli mu kukuza olunaku luno njagala okubajjukiza nti abantu abo buli mukulembeze yenayina gw'olaba
tetwagalira ddala kulabanga omuntu oyo wemweramwera n'omwemolera mwolerako nowefula ntino tumanyi mazima mu kutya okwo bagenda tandika okututya tubagamba amazima tubibagambire ddala mutuke mufeso mugambe naye kino kyewakoze kyabadde kikyamu kubanga walidde miliyoni ana kikwate tuogondere ekiragiro kya president omuntu ngoba amanyi nti no yakoze ekintu kyolaba kitasaana mugambeko tetira kulinda president waffe atulagire serampulira nnyo okulaba president waffe ngaebigambo ebimu abyogera nga tefe bafutuzojja baliyo ne muyina okubyogera era basibo ne banyabo nammwe abali eyo era mpulira mukola afa tebazza abali wano sibalabawo bulirawo nnyo bubi n'olaba nga omuntu ali eri abakulembeza bojja okumu okubasaba ssente nabo kyokola bagenda eri ne balya ssente balowooza nti bagenda kujja babawe ssente basobola okutundikisa ekyo kibalowooza kati bafutuzojja ng'oli wano lwakuba sibamba bemmanyi tebazze wano bafutuzojja okusaba ababaka oba abakulembeze bakansala ssente kyekibaleetera okulaba nga bakola ebintu ebyo tetukwagala okulabanga ensonga lwaki omwogezi waffe ono mulanja olo senyonyo ali wano ye era omuntu ye nayina bwajja naga simanyi mpayo ekikumi mpayo simanyi omutwalo mpayo akakadde mpayo ki agamba nedda sigala ku mulamwa sente ezo tugenda kuzifuna nga tetuzisabiriza wabula nga twetulaku bwetolozi kuba bank of uganda egenda kubeera yaffe kati ebintu byokusabiriza omayimamu museveni abwe yatukwatira alowooza tife fenna abali wano titulinako purayisi tife fenna abali wano titulinako sente zetwagala tetwagala sente tetwagala bintu tubyanjawulo bitono twagala nkota twagala nkota nnene twagala genda mu ntebe entebe soba ne banyabo olunaku luno olwaleo lutujukizenga nze mpaga amazima gemutayagala kuwulira kuba nze mbawulireyo mukona ne mpulira abakulembeze bannange ne mpulira bakansala eyo ne mpulira abakulembeze ab'enjawulo ne bagamba nti aa nze kangende nkolemu konfune ku majja bwenakola ku majja bafutusojja nja kuba mbalina era tofaayo abantu bangi nyo babeereeyo ne bagamba nti aa munange gundi kwata yakasente mvimbisaamu awo ku social media temubikkiriza tokkiriza muntu yena yina akuwa sente kumuvimbisa ku social media tokikolanga kubamuliwookikola omumeze amalala nalowooza nti wakabi nga te sente zazijje wannakyemalira alowooze gena kukozesa ekyo kyolaba nga tesikituufu era bannaffe bangi nnyo abali eyo nga bambi bakola ebintu ebitali bituufu olw'okuba alina akawogo kaafuna eri omuntu olw'okuba alowooza oli boosi we yamuwa renti oba olw'okuba ono egundi munnange amuwaka kwamuwaka nebwe kati kati tuleke ebintu ebasibo ne bannyabo nze olwaleero nze kubagamba amazima agakola ki kubanga basibo ne bannyabo bino ebintu by'okubeerawo ne tubeera mu pretense tebijja tukolera tebijja tukolera wadde n'omuli n'okutya n'ogumu era njagala otwala omukisa guno basibo ne bannyabo fefena tuddemu amaanyi ekintu kye musinga okwagala ye muvumenti yaffe eri eya people power sibe kiri naye mumanyi lwaki yatinka nnyo olw'okubanga mwakolanga nga temusuubirayo kantu wadde n'akaki naye kati ennaku zino buli mwana gw'ogamba jyangu zenadde n'omukulembeze omu sijja mwogera manye jjo ngaalina waavudde najja okubera ku nakula bavubuka naŋŋamba zaake olina okumba transport ne mugamba weebereremu basibe ne banja buli wonowooza nti olina okubako kyokola era nina be nawuliddemu abamu abaganya okujja ano olwaleero tibabadde baagala kubawa transport okuba transport tojjukira olunaku lwebaganda bafe lwe baafa otegeera n'olina omuntu timugenda kubanga mutuyite eyo ekavule timugenda tuwayo lanci olunakira ntowooza otunabera kusitukiwa n'abaawo lanci tujja kuyeja yigira olunaku ate tujja kugifuna kati naffe fenna twebereremu tuteyigire bino ebigambo mbibagamba kuba twagala tuddeyo wali eri wali wali eri movement yaffe ya people power kuba ekyaliwo katulina bibagambako naffe bennyininyini nganze nange zaake nange nga nebereramu kulwensonga yemu kwasibagambamu mwekameka wabaa nange mba nekola ki negamba.